agenda no mumaaso updatinga kusonga nga bwezitambula mu lya lyaffe erya uganda musiyo na okutwaliza wamu wabula ekiriwo nbaddegalabana ganti MC Cats agenda kuba akitna okola ku nbs na bekimany bulungi nti je gyebayita after 5 era gkola nbane badagalasirwanga dj Mase ne Roger the fantastic 4 webatwebakolasw yabwe ya after 5 ku NBS gano gonna amawulere gade gasaculatinga oluvannyuma lwa mc cat okufuna omulimu mu uganda aids commission yafunye omulimu mu uganda aids commission kati abantu nebagamba nti oluvanyuma lwokufuna omulimu guno agenda kuba akwitinga okukola ku tv era tubadde tukyali awo ekibozibozi ekirala nekiyingirao nga kla nti cristo pande yagenda okubna mureplasinga ku show eyaafte 5 ku nbs television abantu nebewuuya bni omusajja waffe kiki

basobodde okubanga bavayo neba klearnga ku songa ya mc cats aba next media bavude ni batukakasa nti mc cats tagenda kuitinga kukola ku nbs television nga ekibozibozi bwe kibadde kitambula nti agenda kuba alekerao kukola ku nbs bamaze nebatukakasa nti

nti ebirungo ebirunga byebagenda okuba ngabongera mu mushowo yabwe after 5 etandika 10 n'emu mpaka kusawa emu wali ku nbs television era the fantastic 4 mc cats douglas lwange DJ Mase ne dj rogar eyo team ekola show eya after 5 naye batugambye bagenda kuba rebrandinga naye era kumaul getufuna ngabwekimanyi nti e abatasug tulina mikwano gaffe bangi abakolaeyo mudiaezenjawulo abamu kumikwano gaffe abakola muedia batugambe ni swswn bagenda kbabongerak abantu balala bab bbadde bagikolabna bgn abb babrea omukazi omu nomulenzi omu

akola show eya na oluvanyuma lwa show eya na okufunamu obuzibu okimanyi bulungi nti ucc yavaayo show zave nezongerayo kubudde oaksaawakudda waggulu a bdde tbbalabao tv erwngerera showya afe ku nbs evudeko yawadde yavuddeko kati ngaerikusauka tv yoka ate nga budde bwkralo

lyagula sidiyo eto era olunalwegulo yabadde agenzeyo kusinina klb nipaula zonazona kintu kwde r bula oluvayuma lwkutukayo nga bali munteseganya ekintu bakikutule abasajja nebayngirawo nga tebali muunifom nga balimnrawo nbmulyawo bubi nyo

msimorio ugi wendi nawe omuyimbi ayagala tukuwandikira kayimba nkubira ku simu yange 0708214875 nawe ngo nawe ng'oyina akayimbako oyagala tukongeremuko ebirungu the bas ug tulina tiimu yamaanyi tovako